Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is kuka tugenda kulawonye for starters. Kano ngenda kusaba weekake olowooze nnyo. Robert Greene atugamba mu 48 laws of power. Weemanyiize okukozesa balabebo. Learn how to use your enemies. Yayita gamba nti kozesa balabebo abali mu kampu yo. Omuntu yenna gw'omanyi nti takwagala omweyambisanga nnyo n'omukozesa. Kati mpulirizamu. Revolution oba si revolution. Weewalanga nnyo okwogera ku kintu ne ku muntu ali ku sayidi yo oba okwogera ku kampu yo. Ekigambo kyonna mulabe wo oba mulabe wa sayidi yo kyasobola okwogerera. Kankaddemu. Weewalanga nnyo okwogera ku muntu n'okwogera ku nsobi oba ku kintu ng'abo abakuvuganya oba balabe bo statement ze zimu basobola ozikkolera. Weewalanga nnyo okukola omulimu mulabe wo gw'asobola okukola. Lwa nsonga gwe bw'ogukola oba omuyambyeko. Kyakubiri, ebiseera ebimu gwe bw'ogukola omuyambako n'okutunuulira ensobi gy'abadde talabye. Comrade Shama mwamulabye ng'ayogera ku bivulu bino. Yabadde mutuufu, yes, 100%. Lwaki ntandise nga bwe ntandise? Ekintandisiza nga bwe ntandise, tunuulira internet weetambula olunaku olwaleero. Obadde okimanyi nti Comrade Shama bye yayogedde kampu eri byesibye ng'eyogera bbanga lyonna? Obadde okimanyi? Shama bye yayogedde kampu eri bye badde yogera bbanga lyonna. Frank Gashumba n'abasigadde media naddala buno obwana obujjookera enkyukakyuka. Obadde okimanyi nti abo bye badde boogera? Weewalanga nnyo okujustifyinga statements za mulabewo kubanga kiba tekiggattako. Mu kaseera ke kamu bw'okolanga message wano ku internet, kino kiri eri mwenna nga nange muntu alida bali ku internet wano. Bw'okolanga statement wano ku internet oba bw'oyogeranga ebigambo, balabe ba side yo oba balabe ba revolution n'obalaba nga bye basinza okubitambuza, omanyanga bye wayogedde tebyagasseeko, byatoddeko. Kankaddemu. Bw'okolanga statements wano ku internet ng'ozikoze ku revolution oba ku muntu yenna ali mu revolution, n'olaba nga abalabe b'enkyukakyuka obwana buno obusasule obuta applyinga nnyo wano ne media e Uganda, n'olaba nga bakibuukidde nga bakitambuza, omanya nga tekyakugasseeko, kyakutoddeko. Bw'otunuulira internet engeri gyetambulamu olunaku olwaleero, mu bigambo Shama bye yayogedde n'abaana abalala abakoze video after him, ogenda kwetegerezanga omuntu gwe basinze okwetikka n'okwagala okukakkanya ye mwami ono wano. Omulabo ono abasinga gwe beetisse gwe bali mu kukakkanya olunaku olwaleero. Njogera ku Kabaka Manisuru gw'abusibabusibwa okutegeera kikyali mu revolution. Kampu driving enkuzeeyo k'emabega 2016-2017 twogera ebiseera nga Dr. Kizza Besigye yali akyatopinga opposition e Uganda, yali Kaguje ku ludda oluvuganya gavumenti. Mu kaseera ke kamu awo teweerabira we wali rise of a lion eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bufunze. Ye yali omuyimbi ow'amaanyi gwe twali tuyina mu biseera ebyo 2016-2017 ali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ye yali atopinze 2025 His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'amaze okutopinga omuyimbi amufaanana wa 2017-2016 olunaku olwaleero ye Kabaka Manisuru King Saha. Kitegeeza
bantu bangi nga ne regime kwogitadde abayagaledde okumukakkanya ono gwolaba wano nga gwe bw'omukolako statement kyangu nnyo okukakkanya omulwanyi wo ng'obadde mutuufu naye nga totegedde mu bufunze kyangu nnyo okuyambako omulabe wo okumukolera omulimu n'okumu identifyingira ensobi gy'abadde talabye oba okumujustifyingira ekyo kyabadde ng'ayogera always nagambye kateekemu amagezi kati kambuuze obudde buno ngolaba bakyokya Manisuulu Nicky Wine n'abasigadde njagala kubuuza ofulinamuwa mukatola abantu bazuukuse kati kankudisappointing omulundi gumu gwe kyewatutenga ekizibu ku saidi yange si kizibu omanyi lwaki tosobola genda mu lutalo lwakukoleeza kati ka kibiriiti mu kibuyaga oba tojja wangula ogenda nyiiga naye ng'onyigira buyereere tunula wano music industry ya Uganda obudde buno mu nsi erimu nakyemalira njagala ogitwale ng'ekibira oba gitwale nga wildlife okiteeke mu mutwe nti okubeerawo kw'empologoma okwazi tiger okwazi leopard mu kibira wadde nga zifiidinga nnyo ku bugabi bumyu n'obusolo obusigadde tekugaanangako ate bugabi kusigala nga buzaala kusigala nga bulmultiplyinga era tekibugaanangako kusigala nga bubeera mu kibira kati awo kankuddiremu nkugambye presence ya nakyemalira e Uganda ne presence y'abalwanyi e Uganda abalina emirimu emirala gye bakola kitwale nga wildlife obulamu bwe butambula mu bisolo by'omu nsiko nti wadde ng'empologoma efiidinga ku bisolo ebisigadde ebiriibwa tewabangayo lunaku ebisolo byo byadduka mu kibira era tebirekerangako awo kuzaala simply because waliwo ebisolo ebirala ebifiidingako ekyo njagala okiteeke mu context y'emu Frank Shumba ne banne gye batambuza nti mu Uganda ebreedinga abantu bakola ebivulu ne bambala amasuuti yes bwe tugenda mu nsiko empologoma zirya bisolo birala naye ebisolo ebiriibwa tebikerangawo ne bigamba tetugenda kuddamu kuzaala nti katufulumya ekibira no way tebyeddimangako kola kintu kyonna bisigala bikola byonna kye bikola wakati nga webisurvivinga nga webyerwanako mpulirizaamu comrade mulimu ensobi gwe zoolaba mu public nga bangi twazirabye etugamba ezo tutugenda kuzoogerako lwa nsonga waliwo abasasula okwogera ekyo kituufu si kituufu obalekanga kye boogera ne kibeera narrative tobayambanko kukijustifyinga bino sandi byogedde era bino nalibadde sibigamba balwanyi naye ngenda kubasaba ebiseera ebisinga weewalanga nnyo okwekosa mu ngeri y'emu oyo atakwagala gy'abadde apulaninga okukosaamu olunaku leero bw'otululira internet mwenna abakoze vidiyo bali mu kukakkanya Kabaka Manisuulu ani afunamu yegwe afunamu oba bebafunamu toyina kyogenda kufunamu mulimu olutalo lwoyingenda nga tosobola luduwangula olaba olutalo lwomwagala okutandika kampu yammwe newe batekoze bivulu abasigadde bagenda kubikola and you have nothing to do about it you completely have nothing to do about it mpozi nga mwe bannayuganda temubamanyi kankuddiremu oba omuyimbi wo ali mu revolution akoze ebivulu oba tabikoze bw'oba toyina busobozi nga tekiri mu capacity yo kustopinga bivulu elsewhere then olwana olutalo lwotasobola kuwangula kubanga kyennyini kyoyagala okupreventinga abalala bakikola so togenda nga mutalo lwotasobola kuwangula don't go into a war that you can't win bye byange magezi bwe gaba gazze ize